Omulambo gwe yaleo katikiro wa Buganda Josh Mayanja Nkanji gujie duamba Uganda Funeral Services Bukoto yagubade kumiro kuleta kulutike na mirembe. Kungu wazabe nja ulubeta ya mkusenza kunonga government ya Mengo. Kule mbeduwa mama naba gereka katika ocha hospital Maiga. Yaja obusilamu mulangi la kasi mnachivi nge. Wamne nalinya sada kagere yeti soo waka wasaba sajia. Habari kwa katika iloku wade Joseph Mranya mulisemo gerere. Naba lala. Yo government ya wakati ya kulembedwa omyoka wa president Edward Kiwanuka Sekandi. Maminisa okubadde ebyenjigiriza amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muhingo nampala wa government Ruth Nankabirwa Ssentamu ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM Justin Kasule Lumumba n'ababaka ba paalamenti. Abalala beetabye mu kusinza kuno ye Lord Mayor Erias Lukwago akulira emirimu KCCA Jennifer Musisi Makula, John Patrick Amama Mbabazi wa Go Forward n'ebitiibwa abalala bangi. Okusinza kulembedwa mba Nadine ab'enjawulo nga bakulembedwa mamulabizi we Namirembe Ruba First Kyoluwalira ngo n'asasidde ab'oluganda lw'omugenzi ne yeebaza emirimu gyonna gye yakolera gavumenti ya wakati n'obuganda okutwaliza wamu. Kwagala okwebaza Katonda olw'olugendo lwamutambuzza mu Uganda yaleero. Okubulira kulembeddwa omulabizi wa Central Buganda yawummula George Ssennabulya ngo n'asibiridde abakungu bazentanda ey'okuyigira ku mugenzi Nkanji buli omu gwayogerako ebirungi ebyereere. Oluvannyuma bazzeewo okwogera okuva eri abantu ab'enjawulo nga bamulekwa boogedde bajjukira ku kitaabwe. Twebaza nnyo Dr. Mbonyi, Dr. Luzige, abadde omusawo abaganda baffe bonna. Mikwano gyaffe sijja kumenya n'omu, omwami ono ayagalwa nnyo nga gw'abadde ayagala eri n'abantu bamwagadde. Katikiro wa Buganda yawummula Joseph Mranya Mulisemo Ogerere naye ayogedde ku nkolagana ye n'omugenzi. Ate nno weebuliira wa Katikkiro ng'alidde n'obwa minisita nti newankubadde yali mufuuka bw'atyo n'ali ekifo ekisingira ddala obukulu mu Bwakabaka bwa Buganda teyali mu malala teyeegaggawaza nga yeeyambisa ebifo ebyo. Ate omumyuka wa President Edward Kiwanuka Sekandi atenderezza emirimu omugenzi gye yakolera eggwanga nga kyakuyiga ky'amaanyi eri abasigaddewo. The late Nkanji's historical role as a distinguished public servant and politician will be felt for a long time and will act as an inspiration for many. Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II mu bubaka bwe bw'atiise Nnaalinnya Kagere asaasidde ab'ennyumba y'omugenzi era ng'omugenzi amwogeddeko ng'abadde empagiruwaga mu kulwanira ensonga za Buganda ate abadde omwesigwa. Mugenzi yatandika okulwanira Buganda n'okuweereza Obwakabaka mu myaka 5 mwenda egiyise. Tutambudde naye mu ssanyu, mu nnaku ne mu kusoomooza nnyo. Ebbanga lyonna tuzi olwetoowaze obugumiikiriza n'okusa ekitiibwa mu bantu abalala. Oluvannyuma abantu ab'enjawulo baganse ebimuli ku ssanduuko y'omugenzi okumussaamu ekitiibwa. Bino oluwedde bafulumye omulambo ne gutwalibwa mu maka g'entindo Ministers Village awakumiddwa olumbe.